Eddogo kye ki oba amalogo kye ki? Era eddogo kye ki? Era amalogo ga mirundi emeka? Kaakati tulina amalogo agaleetebwa lubaale, ate tulina eddogo erisindikibwa muntu munno. Okugeza, osobola okuba olina muntu munno nga takwagala, n'agenda e Tanzania n'akuleetera eddogo era ne likutta oba emmotoka n'ekukoona. Ate ne tuba n'eddogo erireetebwa lubaale, naye eriyo eddogo eritawona, ate waliyo eddogo eriwona. Eddogo eritawona lye litya? Eddogo eritawona ly'eddogo nga mu famire lubaale asitudde enkundi ababanja. Eddogo eryo ne bw'olitambula ku musawo afaanana atya ng'alina amaanyi gamuli gatya, eddogo eryo teriwona. Era mubeera ku ddogo eryo nga mulikwata buli budde, era nga livayo ne lyogera n'okwogera, naye otunula emyezi ebiri ne liddamu, n'olowooza nti omusawo alabika amaanyi matono, ne bakulagirira ew'omulala, naye n'ogenda ne balikwata ne musula nga mulikwata, n'otunulamu emyezi 3 ne liddamu, ne bakulagirira omulala. Ye muntu ekivaako okugamba nti ntambudde ku basawo 6, naye ng'abasawo abo bonna balina amaanyi gaabwe, naye ng'ekituufu omuzzukulu ono tebakimubuulira. Eryo ly'eddogo erireetebwa lubaale. Kyokka eddogo lye bavumula ne liwona ye muntu akuyinako ennugu, agenda n'aleeta eddagala n'alikutega n'olibuuka. Okitegedde? Ye muntu ava eri n'ajja ewuwo n'ateekawo omuteego. Ye muntu ava eri n'aleeta n'agenda ku musawo w'amayembe aga kifaalu n'awaayo ssente, oba tugambe nti olina omusajja gw'oyagala alina mukazi we. Mukazi we n'awulira nga kimulumye nnyo, n'agenda ku musawo w'amayembe aga kifaalu oba omusawo w'amajinni oba ebiteega, n'amugamba nti jjajja ekindeese kiri kimu, saagala kumanya birala byonna, wabula njagala kunzigirawo mukyalo ono. Omukyala alemedde ku bba wange. Omuntu asamirira kifaalu, kifaalu tagoba nsonga, kifaalu si ye lubaale omuzadde, era kifaalu si nnono yaffe wano. Kifaalu ge mayembe amagattegatte era omuli amayembe amagule. Tagoba nsonga era tayagala kumanya. Kifaalu kasita akusalira ssente nti njagala obukadde 2, n'oga jjajja nnina kakadde, oba n'omugaa nina emitwalo 50 egya Uganda. Kifaalu asobola okulumba omuntu oyo n'atandika okumujoonyesa. Kyokka omuntu oyo singa atambulako ku musawo, basobola bulungi nnyo okukwata amayembe ago agamulumbye oba amajiini, singa omusawo aba agasobola, era ne gamuviirako ddala, era n'amusala n'eddagala ery'okweganga. Eryo ly'eddogo essindike. Okitegedde? Eddogo essindike. Eddogo essindike obudde bwonna, obudde bwonna balivumula. Okitegedde? Balivumula eddogo essindike obudde bwonna balivumula. Kyokka eddogo erireeteddwa lubaale, tebalivumula. Okitegedde? Tebalivumula. Eddogo erireeteddwa lubaale, lubaale asobola okuyita mu nneeyibawo n'aleeta eddagala n'alikusimbira era n'omuloota ekiro. Eddogo erireeteddwa nneeyibawo nga jjajjaawo akiri mabega terivumulwa, era mukanda kwekolako mpalana, bw'oba teweetereezezza muyinza n'okwekuba, era ne mutandika okweroga ng'akuloga omuloga, naye ng'eddogo teriva mu kkubo. Kyokka eddogo erireeteddwa nneeyibawo nga lubaalewo takiriimu, eryo livumulwa. Okitegedde? Eddogo erireeteddwa lubaalewo Eddogo erireeteddwa neighbour nga lubaalewo takiriimu, ng'oli akwatiddwa nnugu ye just oba kusaanyaawo, oba olina omulimu gw'oliko ng'ekifo ky'oliko oyagala kikuggyamu naye nga jjajjaawo takiriimu. Abasawo eddogo eryo balikwata ne balivumula. Njagala munkwate bulungi. Eddogo erireeteddwa lubaalewo ne bw'aba ayise muntu, ng'omuntu ali mu kukuloga naye nga jjajjaawo abanja y'amuwadde sipeesi, ne bw'otambula ku basawo 100. Okitegedde? Eddogo lya lubaale erireetebwa lubaale terivumulwa. Eddogo erireetebwa omuntu obuntu livumulwa, naye ogaawula ddi? Eriyo omuntu akuloga naye nga jjajjaawo akirimu emabega. Eriyo omuntu ow'ekika ky'agenda ku malalo n'asimbako eddagala naye nga lubaale wammwe y'amutuma, naye nga ye oli alaba akikola ku lulwe, naye ng'ekimuli emabega waliwo ekimuwa ebirowoozo. N'agenda ku musawo ne bamugamba gino emizimu gibatawaanya, genda ogisimbeko eddagala girondoole abalala, ggwe ogisibe gikuveeko. Naye nga kyonna kyonna olukwe lulukibwa mpewo zammwe. N'agenda n'asimbako eddagala emizimu ne gisituka, n'otambulira ekintu ekyo, omusawo n'ajja akwatako malogo biki biki, ebintu eby'enjawulo biki, ekivaamu lubaalewo ng'ajja. Olubikwata bw'ati olubimalawo nga lubaale wajja. Kye kintu kye bagamba nti tuggyewo eddogo twawule lubaale ku ddogo. Ng'omanya nti lubaale oyo alimu amalogo, zibadde empewo zo bulijjo nga ze zikujoonyesa. Era abantu bano beweeyigganya nabo abakuleetera eddagala ku mulimu oba bbi oba biki, naye nga bulijjo bivumula tebiwona. Olumanya nti ndiko empewo n'otandika ozitereeza, lubaalewo ng'abirwanyisa nga bivaawo. Lubaalewo yennyini y'alwanyisa abalogo ababeera bakulima empindi ku mabega, kuba bulijjo y'abatuma. Era lubaalewo y'ayambala abatakwagala ne bakufunako ebirowoozo ebibi. Lubaale ng'anoonyezaawo ekkubo ery'okumumanya. Kati endogebwa ya njawulo, tugyawudde. Omuntu akuloga olw'empalana zammwe nga jjajjammwe si yakirimu, eryo eddogo bw'ogenda ku musawo alivumula, ne bwe gaba mayembe nga genkana ki abasawo bagakwata. Kyokka eddogo nga lubaale y'alirimu, nga waliwo abantu abakuloga naye nga lubaale yakiri emabega. Amalogo buli gy'olaga gaba googera. Baatugula gindi biki, nze ndi kitambo biki, bampa embuzi 2 biki, byonna obiwaayo era ng'ebintu byogera. Oyo omusawo n'alemererwa, n'ogenda ku mulala era naye n'otuukayo ng'ebintu byogera, era naye n'alemererwa, n'ogenda ku mulala era naye n'otuukayo ng'ebintu bwe babiyita byogera, era ne babikwata ne babiraga nti kati tuweddemu tugenze. Eyo nayo n'otunulamu, n'ogenda ku mulala nayo ne babikwata nayo nga byogera, nayo era ne bigamba tugenze, atuwe embuzi tulyoke tugende. Okitegedde? N'otunulamu emyezi 3 era ne biddamu. Bw'olaba ng'ebirogo buli gy'olaga babikwata biddamu, nga buli gy'olaga babikwata ne byogera ne biraajana naye nga biddamu, n'otambula n'oweza abasawo 6, weesonyiwa amalogo. Tandika okunoonya lubaale, noonya amanyi lubaale atandika okukulambulula, amalogo gajja kgenda gokka. Ndowooza tubaawulidde mukitegedde. Agamu ku malogo agaleetebwa lubaale, kati njagala mukwate bino wammanga. Singa omuntu oloota ng'omusota gukubozze, nga gukubojja, n'otalabuka, n'otamanya nti omusota gwagala kulya. Musota oloota gukubojja, omusota bwe gukubojja gukuyingizaamu obusagwa, ekyo kyerabidde. Obusagwa bw'omusota bukula, bulinnya budda ku mutima, ekyobutalabika okutuuka ku mutima bulwawo. Kaakati n'oddamu n'okirota omulundi omulala, era omusota gikugoba era nga gikuluma. Naye nga ggwe mubuliwo bw'obeera tolwala, tokola ki, weeyongera kukola weeyagala, naye ng'oloota omusota gikuluma oba embwa zikuluma. Okitegedde? Kati obwo obusagwa mu maaso waliwo w'ogenda okutuukira olwale lifuuke eddogo, era nga bw'ogenda ku musawo lyogera ne ligamba tuli mayembe. Okitegedde? Okimanyi nti waliwo amalogo agamu agali ku bantu nga googera nti tuli malogo, naye nga lubaale waabwe y'ayogera. Era omusawo ne yeejinga n'akwata amayembe ago, naye nga mulaba butaggwa mu mubiri. Enkya ne bagakwata ne luli ne bagakwata, mulimu abasitulira ddala ku basawo buli kiro ne batuuza kiraasi, kati tugenda kujjanjaba. Era Lubowa n'alinnya, Kayikuzi n'alinnya, gundi n'alinnya biki, tugenda mu kiraasi ya kiro. Amasawo amalogo ne basula nga bagakwata era nga googera era nga galaajana. N'enkeera ne baddamu omukolo gwe gumu, omuzzukulu n'agamba jjajja nfunyemu obuweerero, awo n'asasula. Awo n'amalawo emyezi ebiri n'awulira ng'atunuddemu ne bamusiibula. Bwe bikyukakyukamukko ne bidda ng'afuna waawo omulala amulagirira. Bw'agenda e Kasokoso nayo n'asangayo omusawo era naye ne basula nga bakwatanga amalogo era nga gavaayo ne googera, era bw'afunamu obuweerero ne yeebaza jjajja era n'asasula. Bw'atyo paka ku basawo 6. Okitegedde? Ddayo emabega ebirooto bye walootanga. Walootanga embwa zikugoba era n'oloota ng'embwa ekuluma. Embwa bw'ekuluma, embwa eba n'obulwadde. Embwa ebeera n'obusagwa. N'oloota omusota nga gukuluma guba n'obusagwa. N'oloota emmese ng'ekuyingira. Mulimu abaloota omusota ne gumuyingira ne gumubuliramu. Kati singa ebirootolooto ebyo bituulira, eryo nalyo kkowe ku ddogo erijja ne lyogera. Waliwo eddogo lye bakwatako nga ddala kituufu liri mu ggwe, liri mu mubiri, nga lyo ligamba baatusindika, naye nga ne bw'olikwata tolimala mu mubiri. Kati be bantu abalootalootanga ebintu nga bibaluma. Oli n'aloota sigga ng'emuluma, oli n'aloota ekisolo nga kimugoba ne kimubuliramu, oli n'aloota engo n'emuluma, oli n'aloota omusota ne gumubuliramu, oli n'aloota omusota ne gumubojja, oli n'aloota embwa nga zimugoba ne zimuluma. Kati ebirooto ebyo kisinziira ku bbanga. Ojja n'obeera nga walootanga ebirooto ebyo ng'oli muvubuka, ne wayita emyaka 6 n'otandika okulumbibwa obulwadde obutategeerekeka ng'emulago tebabulaba. Ekivamu ne bakugamba naye gano nga galinga amalogo. N'otandika okutambula kituufu omusawo naye n'akugamba malogo. Ne mukwata amalogo nga tegaggwa mu mubiri. N'ova ku oyo omusawo ne mugenda ew'omulala ne mukwata amalogo nga tegaggwa mu mubiri, naye nga buli gy'olaga googera. Era ng'eddogo ligamba baatugula kkooki, baatugula embuzi 2. Okitegedde? Naye ng'amalogo ge mukwata abasawo abasukka mu 3 tegaggwa mu mubiri. Oli yagakwata ne galaga kati tugenze tugonze. Ne wayita emyezi 4 ne gadda. Abadde atunuddemu n'oddamu n'olumbibwa ebintu ebikutudde mu mubiri. Era n'ogenda ewalala. Amalogo ago gaba gakuluma bwe gakuloosa embizzi enzirugavu, gakuloosa embizzi ezaabitanga, bwe gakuloosa ente enzirugavu nga zikugoba. Era omusawo bw'awulira ebirooto ebyo n'agamba kakubye njagala akakadde 1 n'ekitundu. Ne musasula ne bakwata amalogo naye nga tegaggwa mu mubiri. Muganda wange, muganda wange, ssente zo ziba zifa bwereere. N'omuntu anoonya amalogo yawula amalogo amasindike nga tegalimu lubaale ge gatya, n'amalogo agalimu lubaale ge gatya. Amalogo nga lubaale tagali mabega waago, bwe mugakwata gaggwamu. Era omusawo bw'aba ng'akwata omuteego ogwo agukwata n'agumalawo n'abawa n'eddagala eriganga, era ne gatadda omuteego ne gutadda waka. Amalogo amayembe ga kifaalu galina mwannyinamwe kwe gali, omusawo n'agalwanyisa ne gaggwawo. Kati ge malogo nga lubaale tagali mabega waago. Amalogo lubaale ng'akirimu emabega waakyo kye kintu ky'ogoba nga tekigenda. N'ogenda ku musawo n'alwana n'akola ekisoboka, amayembe n'agayita, ne mukola emikolo, ne mukuma obwoto, ne mukozesa eddagala, ne bakufumbira eddagala, ne bakuwa lino lyakwekuuba, zino mumbwa, zino biki. Oyo omusawo n'omalawo emyezi 2 w'osula wuubiira, baakusalira ssente embuzi wazireeta biki, amalogo bwe butuuka ekiro nga bagakwata gajja ne googera biki. Ne geefuula agagonze, ne gagamba kati tugonze, kati tugonze, mutusonyiwe tugende. Omusawo n'agamba munaagenda, tujja kugenda. Ne gagamba tugenze, ne gakuba eri n'okuba n'ekikkowe. Ne bagamba gamuvuddemu. Enkya n'okeera ng'oli bulungi, ne bakuwa akamere n'okalya, baagakutte ekiro, era abantu bo bawaanye nnyo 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 omusawo. Jjajja ono akola. Okusinziira ku mbeera gye twajjiddemu, kati atunuddemu. Naye baaba lwabadde lutalo, obawulira awo ku makya nga boogera ku mbuga. Gwe baakutteko amalogo atunuddemu, yeebaseeko, bafumbye akamonda akaliddeko, bali ku musawo famire, waliwo nnyina. Omanya abaana bano bwe bakwatibwa amalogo nga lubaale abaluma, bannyina tebatera kibulamu. Waliwo maama, waliwo n'akaana katooke, baagenze ku musawo. Amalogo basuze bagalwanyisa. Bano ne bakuba n'essimu ewaabwe. Jjajja ono wabula yakoze, lwabadde lutalo, wabula twanguye ssente ze, yatusalidde emitwalo 70. Twanguye ssente ze kubira ku gundi, tulabe nga ku lwokuna ssente ze tuzimalayo. Naye lwabadde lutalo, nkugambye nze nabaddewo, olutalo lwabadde wano bannange, jjajja yalwanaganye n'amalogo. Wabula banne jjajja ono akola. Banne mwebaze gundi yatulagirira. Kale omulwadde atunuddemu n'enkeera ne bamubuuza oli otya, n'agamba nkyawuliramu wano ekintuddemu ekitonotono, naye okusinziira nga bwe nazze embeera yateredde. Kati Ssenkulu ateekateeka olukiiko olulala kiro bakwate ekyo ekisigaddewo ekikyamutuddemu mu mukono. Kati era nakyo nga bamukolera emikolo, amayembe nga gajja, eddagala nga balikuma biki, basooka oba bamusiiza eddagala biki, baba oluusi babatumyewo embuzi endala, bakoze emikolo. Ekirala kizze. Banne nze nabadde nsigadde, nze nabadde nsigadde, banne temunsanze, nabadde nsigadde, wuu, banne temunzita, banne temunjokya, temunjokya bannange, temunjokya, mundeke nzireyo bannange, sikyadda, sikyadda, mundeke nzireyo bannange, bannange nze mbadde nasigaddemu, banne temunzita, biki, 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 bamala googera, amayembe googera, oh, nze nabadde nasigaddemu bannange, mundeke, ngenze, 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 ngenze. Ge malogo. Kakati munnange omulwadde ng'akeera agamba mpulira nteredde, nga baleeta ensanvu y'omusawo nga bagisasula. Bwe badda eka, bwe badda eka, ebikuba ku mabaati byo tebikoma. Ebikuba ku mabaati byo bisigala gyebiri, naye ng'omulwadde yateredde. Obuyinja obuyiika ku mabaati tebukoma. Okuwulira oluggi nga lwekaaka terukoma. Okukangibwa mu kiro omulwadde ono nga yeebase okusula ng'atunula tekunnadda, tekukoma. Naye ng'amalogo gano ebintu bye babadde bakwata, lubaale yennyini, lubaale yennyini ye yeekozeemu ekitundutundu ky'eddogo. Aluma omuzzukulu ono paka lwalitambula ne bamutegeeza nti olina okusamira, gw'oliko lubaale. Naye omuzzukulu batambulira kumanya kumu, obwongo bwonna beesulikidde ku malogo. Kakati ebikuba ku mabaati tebikoma, n'ebikanga omulwadde tebikoma. Era omulwadde ekiro agugumuka ne bamubuuza kiki, n'agamba tewali, naye ng'abadde mutulo era yawona. Omwezi ne guyitawo, emyezi ebiri, emyezi esatu, n'addamu n'aloota ebirooto eby'entiisa, n'ababuulira ndoose kikapa. Kikapa bwe kizze tekintunuulira ne kigenda. Maama agamba ati bannange lubadde ate kiki? Enkeera n'akeera nga Kinsimbi amuluma mu mugongo. Kinsimbi amuluma mu mugongo n'atonda ekintu kiringa musujja. Kati bw'atonda ekintu nga kiringa musujja nga bamutwalako emulago, kubanga ogenda ku basawo basooka mulago, bano abantu bwe bati. Bwe bagenda emulago abalwadde abajjanjabi be basooka obbagamba, naye olumbe luno nga luganda. Kati omujjanjabi emulago ate y'abalagirira omusawo omulala. Okitegedde, abantu bwe bati kwe bava okwenjera ku basawo. Gwe basooka luli tebamuwa budde kubanga yajjanjaba bamutwala ng'alemereddwa. Kati omuntu ono gwe basanze ku kitanda emulago omujjanjabi ate y'abalagirira omulala, n'agaana n'omusawo ku kyalo gwe mmanyi talaba ku malogo. Eyo nayo nga bagenda nga bakwata amalogo nga gajja nga googera, era nga gaddamu okwogera buto ng'era gali bwe gaayogera. Baatugula gindi biki biki, oli yali atwepankirako, yali tajja tusobola, yali tatusobola, ng'akwata ani nno. Ffe amaanyi ge tuyina yali tatusobola, nammwe temujja tusobola. Laba nno ono, laba weepanka, tojja tusobola. Ffe gye twava baatuwa embuzi bbiri, baatuwa omusaayi, baatuwa n'enkoko, baatuwa n'emitwalo gya ssente ana. Muddire, muddire embuzi ezo muzitwale ku kiswa, biki biki, ffe tumusonyiwe, naye nga batusindika kumutta. Era tubadde tulinzerinzeeko nga tulaba bulaajana. Kakati munnange nga n'oyo omusawo ng'akola mikolo, ng'amalogo nga bakola kye gagambye, nga batwala embuzi ku kiswa nga bazisalirayo. Okitegedde? Era ng'omulwadde agamba nteredde, nga badda eka, ebikuba ku mabaati n'obuyinja obukulukuta tebiweddeewo. Okitegedde? Kyokka omulwadde ono alina ebirooto by'aloota, naye ate Ssenkulu oli atambulira ku malogo, eby'ebirooto si by'aliko. Omulwadde bw'aloota ng'agamba nabadde nwanagana n'ekintu, Ssenkulu oli amuddamu ekintu kimu nti wabadde olwanagana n'amalogo, obwo buwanguzi. Ne balobera ku ekyo ppaka, kati ge malogo agaleetebwa lubaale. Omuntu wenna ng'oliko empewo, n'oloota emmese ng'ekuyingidde ekubuliddemu. Emmese lubaale, naye kisinziira ekirooto kijjidde mu ggwanga ki? Emmese esobola okuba ezze ng'oli musajja Munyarwanda oba Mulundi, oba oli mukazi Mulundi. Emmese esobola okujja nga just ekulaga lubaale naye ng'oli musajja Muganda. Kakati bw'oba onootandika okukola lubaale ng'oloota emisota gikuyingira, ng'oloota emisota gikuluma, embwa zikuluma, ng'ogenda okukola lubaale, abaffe olina kutandikira ku ki? Lubaale we ayinza okuba alimu obwakabaka ne bagamba nti olina kutandika na kubikka kabaka bulamu. Naye abaffe Olina kuva buvi eri n'ogula embikko n'ogenda n'obikka Kabaka Bulamu, olwokuba Kabaka Bulamu ly'eddaala erisookera gw'olina okutandikirako. Kabaka akubanja. Eriyo lubaale ng'abazzukulu balina kusooka kujjanjabibwa okukola ekintu ekirala kyonna. Kyokka okujjanjaba omuzzukulu kirungi omugambe nti nkujjanjaba bw'omala okole kino, awo eddogo oliwangula. Omusawo abamu obubami n'ava eri nti omuzzukulu alabika aliko eddogo n'akwata kwate nga takoze way forward kiki ekiddako, tavumula ddogo eryo, naddala eddogo nga lyaleetebwa lubaale. Omusawo alina okuba nga mumanyi, omusawo alina okuba nga alaba nti lubaale ono yanyiiga n'avaamu ekirala, alimu ekitundu eky'eddogo n'ekitundu ekya lubaale. Omusawo ky'alina okusooka ng'abakebera alina okubagamba nti ono lubaale y'abaluma. Kati wamala okubagamba nti lubaale y'abaluma, alina okubabuulira ki kye mulina okukola. Ng'omulwadde akyali wali asinda, alina okubagamba nti ono lubaale y'abaluma, alina okuba direct, alina okutuukira ku main point. Talina kupapa na kujja kugamba nti lino ddogo. Abasawo abamu bakimanyi nti bw'ogamba omuntu direct nti lubaale akuluma, ezo ssente ziba zifudde. Wabula bw'otandika omuntu n'omugamba nti ekyo ekikutta ddogo, bw'onoomusaba akakadde ajja kusasula. Naye bw'onoomutandisa okugamba nti zino mpewo, omuzzukulu ayinza obutakuwa ssente. Kati awo wewali obuzibu, n'abazzukulu wewali okukaaba kwabwe n'okubuzaabuzibwa. So anaakwata eddogo n'oligoba ku muzzukulu, omuzzukulu ng'ali wali asinda bamuleese basitudde musitule nti baatuloga. Omusawo alina okuba direct, alina okukebera omuzzukulu oyo n'amanya cause ya bino byonna yavaawa, eddogo lino lyavaawa. Kituufu ono lubaale oba mayembe masindike busindisi? Ebibuuzo ebyo birina kuba mu mutima gwa musawo nga tannatandika kujjanjaba muzzukulu ono. Ebibuuzo ebyo birina kuba mu bukugu bwa musawo nga natandika kujjanjaba muzzukulu ono. Singa abasawo tebaswazibwa, singa abasawo tebabaswaza, abazzukulu kye batambula nakyo ekigamba nti nakatambula ku basawo 6 kya buswavu, era kiweebuula n'ennono, kiweebuula n'abasawo b'ekinnansi. Tukoze tutya ekintu ekyo okukijja ku mumwa gw'abazzukulu? Omuzzukulu nga azze ne wajja nga bakwatiridde mukwatirire, omusawo ono alina okuba n'obukugu obumala okutunula mu nsonga z'omuzzukulu ono n'amanya nti kituufu lubaale ono yanyiiga. Kati mu kaseera kano lubaale si akulembedde, akulembezezza myoyo mibi gye givuddemu eddogo lino. Kituufu omuzzukulu aliko embeera etali ya lubaale ya ddogo, naye eddogo lino cause yaalyo eri ki? N'omala okukebera omuzzukulu n'omulaba nti omuzzukulu ono bamubanja kusamira fast, ekyo omusawo n'okiraba. Kati bw'omala okukiraba nti bamubanja kusamira, bayite babuulire nti lubaale ababanja okusamira, bwe nnaabakwatako eddogo munaasamira. Abazzukulu bagamba nti nedda, bagobe, kubanga oba tojja ddivumula. Naye okusanga omusawo wano agoba omuzzukulu olw'ekibuuzo ekyo kyokka olwawo, waakiri akujjanjaba ezo n'azitwala. Okitegedde? Omuzzukulu bagambe nti lubaale ono y'abaluma, kyokka mulina n'ekitundutundu ky'okujjanjabibwa, lubaale ono alimu n'amalogo. Wabula lubaale ono ababanja embuga ze, muli beetegefu okusamira lubaale, muli beetegefu okukola ebya lubaale. Abazzukulu be bagamba nti ye omusawo wa ddembe okubasalira ssente z'ayagala oba kakadde obbakwatako eddogo eryo. Okitegedde? So omusawo bw'atandikira kuba kuloga lino ddogo, gano mayembe, ng'amalogo ago emabega waago cause yaago lubaale y'abanja, abazzukulu abo tebawona era tebatereera. Omusawo alina okuba nga ekituufu kye yasoosezza. Omusawo ng'anaalya ssente ku muzzukulu alina kusoosa kituufu. Omusawo alina kumala kukebera muzzukulu ono ddogo bulogo oba lubaale. Bw'amala okubiraba nti biyita bibiri, first answer gy'asookerako eri abantu bano abazze bafa, alina kusooka babuuza bibuuzo oba banaasamira bajjajjaabwe. Kasita bagamba nti nedda, gwe ng'ate olabye nti lubaale y'abaluma, ne bw'onoobajjanjaba emirundi kakadde tebasobola kuwona, kuba tosobola kutegulula mutego gw'otaatega. Ebiseera ebisinga amalogo agali ku bantu ge babakwatako nga tegawona giba mitego gya lubaale. Teri musawo asobola kutegulula mutego gw'ataatega. Lubaale atega omutego gwe, omuzzukulu ono amulumye ppaka ku mmaze, naye nga lubaale ayagalirako mmumanya, ako kaba kanyeebwa kamasu. Okitegedde? Guba mutego gwa lubaale. Kati omusawo tayinza gwepankirako gutegulula ate nga talazeewo mbeera yonna egenda kumanya lubaale oyo. Kati omusawo singa ateekawo embeera yonna ey'okumanya lubaale oyo, amalogo gano kuba kuyisa mukka mu kisero, kuba ne lubaale yennyini amukwatirako mu gajjawo, kuba lubaale y'aba yagaleeta. Ebbanga omuzzukulu ono ly'amaze ng'aloota emisota gimuluma, obwo bwonna busagwa. Obusagwa obwo munda bufuuka ekintu ekirala ne bufuuka amalogo. Ebbanga ly'amaze ng'aloota embwa zimugoba, embwa zimuluma, abasajja bamukuba, okitegedde, oli n'amufumita ekiso, mwe muva amalogo ago. Kati omusawo ono bw'amala okutegeeza abantu bano nti bwe tumala omukolo guno mugenda kusamira, ne bakkiriza. Emikolo gyonna gy'akola, lubaale ono yennyini nnyini ali ku balwadde bano, ayamba ne ku musawo ono okuggyawo embeera eyo mu bwangu. Okitegedde? Kati omuntu wenna ng'oloota emisota gikuluma, embwa zikuluma, omusota gukuyingidde, n'oloota omuntu ng'akuyingidde, n'oloota emmese ng'ekuyingidde n'ekubuliramu mu mubiri, bw'ogendanga ku musawo, omusawo ky'alina okusooka okukola, alina kukutandikiza mu kitundu kijjanjabi. Omuntu bw'ati bw'oba omufunye ng'oli musawo, first omuntu oyo yandibadde ayita n'enkoko enzirugavu oba ng'erimu olujumba. Omuntu alootagana omusota gumuyingidde, omusota gumuluma naye nga bimulumidde ebbanga, omuntu oyo aba tasobola kumala kutandikira mu kutereeza mpewo butereevu, ziba tezijja kutereera olw'ensonga ennyama ye eba teteredde. Aba aliko emyoyo emibi n'emyoyo emirungi. Kati akatundu akakulembedde ka myoyo mibi ge tuyita omulubaale, okukwata amalogo agataggwa mu mubiri agazaalibwa lubaale. Okitegedde? Kubanga lubaale alimu departments bbiri, alimu emyoyo emibi n'emyoyo emirungi. Bw'oba mujeemu ng'ensonga z'abajjajjammwe mwazigaana, bata emyoyo emibi ne gibajoonyesa, mwe muva paatisi z'amalogo. Bwe muba nga mutegedde lubaale nga mukkiriza omusamira, emyoyo emibi gyonna giggalibwa mu makomera. Lubaale omuzadde emyoyo emirungi egyaffe ne giryoka gitwambala ku nnyama yaffe. Kati omuntu alootagana nga tonnaba kulwala, naye n'oloota emmese nga zikuyingira, emisota gikuyingira, embwa zikuluma, emisota gikubojja, naye nga tonnaba kulwala, tonnafuna mbeera yonna ekosa bulamu bwo, ng'ogenze ku musawo, eggezi lye lino. Okitegedde? Obaako amalogo naye nga tegannaba kweyoleka. Ye lubaale gwe bagamba alimu eddogo nga tegannaba kweyoleka. Omusawo eggezi liirino lye yandibadde akkolera. First nga tonnaba kukola mikolo mirala gyonna, oba kugabula misambwa mwenge, oba mayembe mwenge, oba kubikka kabaka bulamu, oba kugabula balongo, oba kukola biki, oba kussaawo kibbo kya lubaale, omusawo alina kutandika na kitundu kya kujjanjaba. Era awo waddembe okukusalira ssente z'ayagala, singa aba amaze okugamba nti bwe mmala omukolo guno olina okutereeza lubaale. Empewo zo ne zikiwulira ne zitendereza omusawo ono kuba azizudde. Awo ssente zonna z'agenda okukusalira empewo zo zigenda kuba tezirina ttabbu, era omusawo azirya bulungi. Omuntu aliko embeera eyo olina okuyita n'enkoko enzirugavu oba eya lujumba. Kyokka omusawo ono alina kusooka kitundu kya kujjanjaba. Asobola okukuyengera eddagala, naye eddagala eryo eririmu lubaale ng'ayita emirundi ebiri, alimu ekitundu ky'emyoyo emibi n'emirungi, eddagala eryo lirina okubeeramu omwenge omuganda. Eddagala eryo lirina okubeeramu amazzi agakulukuta. Eddagala eryo lirina okubeeramu amazzi g'empompogoma. Eddagala eryo libeera lirina okubeeramu ettaka ly'ekiswa n'ettaka ly'enkulukuku, ekiswa ekyafuluka, kuba ekiswa ekyafuluka kye kifululawo ebyo ebyambadde omuzzukulu omuli n'obusungu bwa lubaale. Okitegedde? Amazzi g'empompogoma, amazzi agakulukuta, omwenge omuganda, okitegedde, ettaka ly'ekiswa ekyafuluka n'ettaka ly'enkulukuku. Kati eddagala lyayengamu omwo, bw'aba akututte onaabe, kakasa ng'oyimiridde ku lulagala lwa gonja. Era ekimu ku bikola ebigenda mu ddagala eryo mubaamu omugonjoola nsonga. Okitegedde? N'oluleeba luno lulina okubeerako olulagala lwa gonja nga lwe lusoose wansi, ne kuddako olulagala lwa Nakitembe, ne kuddako olwa Nsowe bw'oba mwana wa bulenzi, naye nga gonja y'asoose ku ttaka. Okitegedde? Enkoko eyo Balina ogikuyisaako naye nga tesaliddwa, kuba jjukira bakujjanjaba kukuzza mu kitundu kya lubaale, ate lubaale otabuuka musaayi. Enkoko eyo erina kukukokoolako obukokoozi n'egenda n'ebizibu ebyo by'oliko. Era omusawo bw'amaliriza omukolo guno ayasamya akamwa k'enkoko kano n'akugamba n'okawandulamu eddusu emirundi 9. Omusawo n'agikuyisa ku mutwe emirundi 9, n'agikuyisa mu bulago emirundi 9, n'agikuyisa mu kifuba emirundi 9, n'agikuyisa mu bitundu by'ekkundi eby'olubuto emirundi 9. Enkoko eno n'agiteeka ku ttaka n'agisitula n'edda ku busolo bwo waggulu, n'addamu n'agikkiriza n'agikwetoolooza nga bw'agyambusa ku busolo bwo emirundi 9. Enkoko eno n'agikuwa n'ogiwandulamu eddusu emirundi 9, n'agikuwa n'ogyekasuka emabega, n'ekubuuka n'egwa emabega. N'oga nti ebizibu byonna n'ebikyamu byonna ebibadde bya nnyambala bigende n'enkoko eno. Enkoko eyo bwe bagita tekyandibadde kirungi kuliibwa, era enkoko eyo tekyandibadde kirungi kugirunda. Enkoko eyo kyandibadde kirungi bw'omala omukolo ogwo ne bagisalira ebisolo ebiriwo, gamba ng'embwa, ne bagyokera ebisolo ebiriwo. Tekyandibadde kirungi kuliibwa bantu. N'embuzi ezikoze emikolo egimu egy'enjawulo tekyandibadde kirungi kuliibwa bantu. Okitegedde? Kakati mu kintu ekyo omusawo ono alina okusooka okukunaaza nga tannakola mikolo mirala gyonna, ng'oloota ebintu bikuyingira, kuba obaako embeera etannakula egenda okuzaala amalugu. Ekyogo ekyo kyakuyisirizzaako enkoko, kakasa ng'akikuddamu kikuwa ennaku 9, I mean ennaku 4, naye ng'ennaku 4 ezo nga tekiriiko nkoko, ng'enkoko yakola ku kyogo ekisooka. Okitegedde? Bw'amala ekyo eky'ennaku 4, omusawo alina okuddamu n'akukebera okwekakasa amaanyi agakutuddeko. Oliko omuzimu, oliko amayembe, oliko Kabaka Bulamu, oliko Kabaka Mukasa, oli mucwezi. Omusawo n'amanya ogwa mu ttuluba ki. Omusawo ettuluba bwe limulema okumanya, ekyogo kyakuwa era tekikukolera. Ekyogo ekikolera omuntu, omusawo ono alina okuba ng'ategedde ettuluba ly'ogwamu. Bw'oba Munyarwanda alina okumanya ekyogo kyakuwa. Bw'oba oliko mayembe alina okumanya ekyogo kyakuwa. Mu katuseeraseera ako bw'oba ng'oliko muzimu na mayembe, mu kadde ako oliko n'eddungu, ekyogo kirina okuba nga kirimu omwenge ky'onaabira mu nnaku ezo ezisooka. Singa obeerako Kabaka Bulamu, omusawo eno era akimanya nti Kabaka Bulamu ne Kabaka Mukasa ne Kabaka Ndawula n'emisambu emirala gyo giri walako. Omuzimu gwe gutandikirwako, amayembe ge gatandikirwako, n'akusoosa ekyogo ky'omwenge. Ekyogo ekiddako kyandibadde kya Kabaka Bulamu, ekyogo ekyo kirina okubaamu amalwa. Ekyogo ekiddako kyandibadde kya Lubaale Mukasa, kyandibadde kya mazzi ga nnyanja nga galimu amata. Okitegedde? Omusawo oyo n'alyoka atandika okukozesa emikolo gya lubaale. Okitegedde? Kyokka singa bakuleeta ng'eddogo kkulu nga lyogera n'okwogera, naye omusawo ono n'akizuula nti lubaale yakiri emabega, n'amala obbategeeza oba munaasamira ne mukkiriza. Omusawo wa ddembe okukola emikolo egikwata amayembe ago nga yeeyambisa n'obuwombo, kubanga giba myoyo mibi. Lubaale omutuufu aba ku bbali nga yalekera ekyanya amayembe ga kifaalu gano. Kyokka amayembe ga kifaalu ago lubaale agaba mabega, era buli lwe gakuluma lubaale ayongera kukuba mu ngalo, kubanga gye gakoma okukuluma oba ojja kutambula ogende bakubuulire nti amalogo wadde gakuluma naye baba banja mbuga za lubaale. Kati bw'omala okukkiriza eri lubaale ng'azina gunteese, agamba otyo. Kati bwe mumala okukimanya omusawo ono buli mikolo gy'akola bajjajjammwe bagibaamu muyambako okugoba amalogo gano mu bwangu. Okitegedde? Kati kansuubire nti mutegedde bulungi. Abakuume liiso ddene Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.